Lumbu ye yeta ni teacher. Tabira ngakoya de askari we somero. Ichaba mundo. Ichaba pasta mundo. Ndoza Uganda baji gamba buli muyimbi. I know kubanga ali wansi wa nupu so chiri. Nze buto mu mulemeredde. Ozegedde. Ozitoye. Kubanga bayi abafede aba federation mbalemeredde. Ndiyo federation na ya kali tutwali gambe tutwalira wa mukali. Naye nayo nayo banemeredde. Obamba lemeredde oba. Ozitoye. Neno jema ndoza ateje. Neno jema ndoza munaje ne kubidde. Ndona nabo mbalemeredde. Okategeka kati kale nesigenda sigenda kuwakanya chendi. Singamba ne tikulako kyendi kitegeeza nja kuba nga bakanyiza Katonda lwaki ndi kino kubanga nkoze ekitegeera kati ate nze sigenda kusala lanka zange ate oba sijja kwesiriwaza nga ate ndi mugezi ekitegeera bwe namanya nti nonkusinga amagezi nja kukikulaga nti ne munnayi nonkuzi nkusinga amaki singa amagezi ekitegeera naye nikyo ekisigenda kukola nze nno munnayi nze ndi boni anirule nze bwo mulemeredde okategedde nze ndibonye siri wansi wa muntu yenna mwana nze ndi wansi wange tano nze bwo mulemeredde nasoka nenemera aba basajja ba TV nasoka nenemera ba promoter nze bona bakwata nibatta nasoka nenemera abayimbi benyini nyini bwo bali roza nawe munaye tuli ba family munabo nensoka nembalemerera ningamba ndoza kale ka mbeko wene okubira ka mbere ko bano ali msti nifulo mu kwa buli jo ningenzo okulaba chai kana to chiganye ochitegira eh leke akachiganye kati ndoza kati kamfuke serebo wadala baba wani kadi ne bamane bachuka kuga tabugira ku chimuga mambo ali ni munene nyoko sima ba se so gonde ko barista mwana bana basajja mwana ate mwana nayo balinga bagamba ate mwana nze bwenali nomuntu gwenagamba mwana maso kumpandikire kulumba mwana abakuleta bakusangana enyimba dindako kati kanze ku side endala mwana nabagako nonze nava mu fire base kuba bafala mwaka katate kumanyira bo manyira kuba labisa labisa ushitagira mwana tano nze bobiwa ni jasi nze mwaga agazinga mugeto tula mnange mwebanga zampa muke mpisa mwate mzuri ya nyochi banda usegede nika timwana walo zine mbwaze zine numane zimwe tolo de zine nezilo zambu tano nze nange ndi top yaman ya bienkoze bienkoze mbikoze nze kamwana ebanga yemba deo kati jasi njogera kunze nganze alieni ebanga yemba deo siku la nkoli mba mfayari kodizi ekitegedde kikola nkokulaba na muntu wa firebase yenna nambatekedde labisa kubanga nze ndi muyimbi endongo yendeese singa okujja konti singa najja nekukolabo nti waliwo firebase andeese ekitegedde neze jagala omuntu waveyo agambe ti awatulidde muluku nga mmwe baali ye olukwe lutya okategedde kubansooka nenewombeekamu neŋŋamba naye kati nizo bajja sikanze okusaidiya abantu ne ndabanga mwana nja kuba ate ng'afuuse eddeemu kale kati kambuuze kineeno abanuupu baneeno bano abanuupu baneeno abali mu kuvaayo nnyo bagamba nti nombaidde muluku oluku olwaki wabasuubizaki yenabasuubizaki kyemumanja yekabambabuuze gwe bagambye wano wetudde nze ndikufango ni forest gwe bagambye ko mbono kino lino ttabi lya nuupu lino dino si ttabi lya nuupu wano nzeno wange okitegeera nawe olina ettabi lyo kifango ni forest wabula si ttabi lya nuupu mwana otegeera olaba kati kagambe ekigambo kimu bwe nali ngenda bwe bali abitex bwe bali bategese freedom city eyo